ebisumulula emikisa gy'obugagga nkidamu ebisumulula emikisa gy'obugagga muganda wange banje kuffe twagala obugagga niye kyobo soko okumanya ku dunia ya Mukama nti ebizibu bye bireetera omuntu okubeera nga awangula n'atuuka ku kyayagala ne bw'oba nga tofuna bizibu tosobola kutuuka ku kyoyagala nga ggwe omuntu guno omusomo tugenda gutambula mpola mpola baganda bange kuba gwa kuyiga nnyo kuba ffenna tuli bakozi wali mu kyalo ogamazima embeera y'omukyalo n'ekufuukira embeera era n'otusala amagezi nga ggwe omuntu n'ova mu kyalo n'ojja e Kampala okunoonya ssente oba n'ogenda ku kyeyo e Bulaaya onoonye ssente era kati ozinoonya era ozifuna naawe eyazimba ennyumba mu buno obudde nga tebakukonkona wasooka kupangisa wapangisa landlord n'akukonkono buli kaseera ng'olina okumuwa ssente ze n'osala amagezi gonna era n'obwe n'obeera ng'ozimba ennyumba eyiyo naawe ayina bizinensi mu buno obudde ng'ogyennyumirizaamu era ng'ogamba g'amazima nze ebintu by'okunkozesa sibisobola naawe baasooka kukugoba gye wali okola olw'embeera embi eyaliyo n'ofuna ebizibu by'okubeera nga toyina mulimu mu bulamu bw'edduniya oba n'onoonya omulimu ne gugaana n'otandika okubeera nga weekozesa era byali bizibu byebyakutuusa ku ssa eryo mu bufunzefunze muganda wange ebizibu bye bituleetera obuwanguzi ngenda kusomesa engeri gy'osobola okusumulukamu oba ebintu ebisumulula omukisa gw'obugagga ng'olumu tokozesezza ddagala ebikusumulula obugagga n'obeera mugagga nnyo mu kutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi wali rodded mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange muganda wange obanga oli mpya ku channel yange nkusaba subscribing channel yange eno era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo muganda wange ebintu ebisumulula emikisa gy'obugagga ekisookerwa ddala kwebaza Katonda Lugaba oyo agabirira enfunzi akuwadde essimu eno gy'ompulirirako oba akuwadde omukka gw'ossa kuba omukka si gwaffe gwa Katonda oyo Lugaba agabirira enfunzi mwebaze kuba yagamba ananneebazanga nja kumuwanga ebirungi era nange nja kuba nga muwa byayagala era anansabanga nja kubeera nga mbimuwa byayagala wadde saala ebiseera ebisinga zitambula mpola naye zituuka ne zituukirira bw'oba ng'oyagala bugagga mwebaze era osime n'ekyolina era ekyokulala muganda wange ekisumulula obugagga kwe kugaba ku ssente z'ofunye abantu bangi balina ssente naye bakodo era otuuka ekiseera ng'abadde aziina wamala n'ayabika n'ayavuwala n'atandika bandoga bandoga naye ng'omukono gwe yagaana okuddiza ku ssente ze bamuwa kuba ssente baazimuwa buwi naye yazimuwa naye tamanyi naye awoza nnina omukisa kati yazimuwa naye anyiiga n'azikuggyako kuba nawe toyagala zita buli w'osiga kasooli ogenda funa kasooli buli w'osiga lumonde ogenda funa lumonde n'asiga ssente asiga ssente tukole bizinensi nga tusigamu ssente tubeye nga tufuna ssente n'okuzigabirako ku b'enganda zaffe abamu n'essi bonna n'ab'emikwano abatono era ekyokulala muganda wange kisumulula omukisa gw'obugagga kwe kutereka ssente zo buli w'otereka ekikumi kyo n'omanya kino ssente nfunye emitwalo etaano kanterekeko ebiri oba esatu bagamba kamuukamu gwe muganda zituuka ne ziwera oli wanaaba ng'ayina ebizibu nkujjukizaamu emabega nkugambye okutuuka ku ntikko oba okutuuka ku buwanguzi bizibu bye bireeta onootuuka ku buwanguzi ojja kuba omaze okutereka ssente zo oli ajja n'ebizibu bye bagambe munnaye gundi ayina ebizibu atunda ppoloti ye naye ate agitunda layisi
Na wogeno tuka kuporoti gama zimanga ya beyi na ingo musajja ajitunda laisi orwebi zipo imoto demo. Buonoba ne sente ojajigula. Waite banga tono ojitunde. Buono maro jitunda ufune sente atenga nyingi. Na inga cheche kuletide sente nyingi vizibu vyoli. Echo kulala. Tuige okuba n'obwongo obutereka sente. Buli woba n'obwongo obutereka sente. No matter no sente tebazitereka mu nyumba. Sente bazitereka mu banka. Ojja kubeera mugagga otya. Sente wozitereka mu nyumba. Buli kizibu ky'ofuna. Buli kizibu ekijja. Oba olowooza tino kivaawo na sente. Era oba olowooza sente ze nina okukozesa okuggyawo ekizibu kino. Naye ng'ate ebizibu ebimu byetaagamu obwongo nga tebyetaaga sente. Kitegeeza sente zo wezibeera mu banka osobola okutetenkanya noga asige nagenda mu banka kantetenkanye kino kiggwe. N'oyiyisa obwongo bwo. Naye wezinaaba ziri waka ogenda kuziggyayo buzigi. Ogenda okukomekereza nga tiziweze. Muganda wange ampuliriza yenna. Gwe ali e Bulaaya. Tosukuma nga sente zo nze sikiwagira muntu kusukuma sente ze tunoba mukolere kino na kino na kino. Kunganya sente zo jangwe Kampala. Bajja ojja kuweereza ne wabeera ani n'ani abafamire gamazima. Abantu bafamire basiriwala dda. Ojja kumuweereza sente. Wono muweereza sente omugaye kino njagala poroti. Gamazima akugulire ka poroti nga kali wala. Nga kugamba kali kumpe. Naye nga kafuka zibu. Nga kasana miliyoni biri. Akaguze miliyoni kumi. Tareka umudiri guwa. Tuwela bila manya bambita Dr. Kansi walirode. Mumagezi intune dagali ya mazike chala. Mazike chala na baga maziba biri. Ena kubiri ingesa mulanga mwenye Rwanda. Ntunda mwenye Rwanda water. Yikola pss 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 pss. Lisereza tereka liza liu umi mana na ukubugu. Maliru anisenweleza infections. Galantena kubiri wafu nyenja ulo. Muganda wange intune dagali ya muzina chalu. Ozina na uzina nebako yito mzinyu uwe mana. Nebaga maguni nga zina nyo. Era muganda wange intunda. Eddagala ly'okuweebwa. Eddagala ly'okuweebwa lijjira kw'olufuno lijjira kw'okubeera ng'ofuna ssente. Era ntunda ebizigo ebyerusa ebijjako olusolo ebijjako binnamakula ebijjako buno obugalo bwakona. Nammwe abayina abaana nga bayina oluwumu nalyo ebyo bizigo eby'omuddugavu bibayamba nnyo okuggyako ttere ez'olususu okuggyako oluwumu eze endwadde ezikwata olususu. Muganda wange ntunda eddagala erigeza akabina neritereza ebbeere ng'ebbeere lyagwa erijjako mugabana erijjako enkovu. Muganda wange ntunda eddagala ly'omukisa ntino banzinira bwereere abakazi bangi babazinira bwereere babazina na omusajja n'agaana n'okuwa sente za paadi n'agaana n'okuwa sente z'okugenda okufunza kyokka agizinye gamazima egaziye. Ntunda eddagala muganda wange ery'okuzza omwagalwa wo mu nnaku mwenda omwagalwa wo abeera ali ku lujjiru nga gamba gamazima baby wange ensonyiwa. Nkola bedroom issues nyingi nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe akuume atakuumira mpeera.